Nga mwenna abali eyo, nsaba buyambi bwammwe. Sikyalina sente zisasula looya, sirina yadde n'ekikumi, ne transport sikyayina. Amazima ga Katonda, mugu nyinza okufundikira obubi, nyinza okuddizibwayo kubanga omusango tuwumuddemu. Abagagga bonna abali eyo abasobola okunyamba, abasobola okuntaasa, amazima ntambudde omusango okumala omwaka mulamba, sikyalina yadde n'eki n'ekikumi. Balandodi bammanja buli kimu, ndi sitaaka. Amazima sagala kuddaluza, munyambe. Abagagga bonna abali eyo, abantu bonna abali eyo, Nyambibwe. Lwaki kakono siyambibwa? Mazima tanabakola ki? Nabakola ki otuuka nti ngenda kudda eruzira nga mulaba wemu? Tinabakola ki? Buli kyenakola nenenya, buli kyenakola nafukamira netonda, ne kati nyongera obetondera. Abagagga bonna abali eyo, abamafiina bonna abandaba, bonna abandaba, laba embeera gyendimu, laba embeera gyempitamu, laba omusango oguntuyanyiza. Eyampabira ali eyo yeebase, nze eno mbonaabona. Okitegeera? Mbonaabona nga eyabba obusimu. Maanyi mubeere mbasiirimanyiza n'okunziza eruzira.